Akabina oina kyonsibide yongo jeo bakaku wadi oli na oli aga mbali ngala banange kwa chage kosomola wadi ngala kwa Yeah!
Awagira fie emikono ebiri mubanga boti. Awagira nimrod emikono ebiri mubanga boti. If you love, if love that. Abalungi abanyumirwa emboozi ennungi eziba zikuteereddwayo Ugandan lifestyle abaana bakuteerayo emboozi enyuma no subscribing no tebowa yonna eyo gy'obaoli kubanga nange embeerako kubeerako bingi bingi mwana mulenzi Emma Waswa mwana mulenzi Edgar Wycliffe Asali mwana Edira Chima so mipano gyaffe mwana abali mu diaspora ky'oba okola Bera konyo ku Uganda lifestyle. Kubira wa mabalu wa gemba kusomede. Bakutera ko mziki ogwa kabi. Olugambo lwe Uganda. Bubero kwa. Ha, ono ya yombye nani. Ono ya lwanyi nani. Ono ya fungidwa. Ono vamu chaye. Byonna obisanga koko. So my just subscribe. Obereko ku Uganda lifestyle. Nze Rebecca Jingle.